enkya ya leero tufunye ekiwandiiko ekivudde mu kkooti enkulu nga kisalawo eggoye ku nsonga enkulu ezibadde mu paalamenti ne mu ggwanga. Ensonga zino zimaze mu paalamenti emyezi 8 nga zeetoololera kuba commissioners ate nange yali omukulembeze oludda oluvuganya mu paalamenti emyaka 2 n'ekitundu egiyise. Kkooti waliwo bannayuganda abatwalayo okwemulugunya nga bagamba nti komishoni ya paalamenti terina buyinza kusalawo ngeri yewa kasiimo abakozi baayo. Komishoni terina buyinza kusalawo nsako. Komishoni yakwata bubi ensonga ezo yazikola mu bumenyi bw'amateeka ate ne ba commissioners abazirimu era baali munnakyekubiira kubanga baatula mu lukiiko olusalawo ensonga ebakwatako. Ensonga ezo kkooti ezisazeewo eggoye era negamba nti olukiiko lwa komishoni ya paalamenti terwamenya tteeka lyonna oba ssemateeka oba amateeka gafuga paalamenti. N'olwekyo tewaaliwo nsonga yonna yeekwasa ku bulyake oba kubuzaabuza nsimbi ya muwa musolo. Eyo ensonga enkulu ebadde erunya bannayuganda omutwe, abamu bambi mu butamanya oba ne mu butiitiizi baduuka n'okulowooza nti oba oli awo abantu abafaanana nga nze basobola okugenda mu kyagi ky'eggwanga ne bajjamu kye baagala ne bakuuna nakyo mu bumenyi bw'amateeka. Njagala okwebaza kkooti okusalawo nandibadde eruddewo kubanga ensonga eno kumpi emaze emyezi 4 mu kkooti naye nga mu kutambula kwayo abamu ku ffe tuwalampibwa tutyoboolebwa batulima empindi ku mabega n'okwogera swakaba yenna agendera ku ebyo. Okusalawo kwa kkooti kuyambe bannayuganda bonna abadde bakemmentererwa emmeeme, abadde babuzaabuzibwa, kiyambe n'abo abadde baliira ku linnya lyange n'eryabalala ekyemisana banoonye ebyokkola ebituufu. Naddala ababaka ba paalamenti babbula bikola n'abamaze wano ebisanja 3-5 naye nga tebafunanga na mukisa kutegeera paalamenti bwetambula n'amateeka gafuga paalamenti. Mbasaba abatwala obudde bwabwe. Kkooti kyetawandiise singa ebadde ewandiise mu Luganda yandibagambye nti bakibugwe, naye ndowooza mu kuvvuunula okw'amangu kyebagambye nti bakibugwe oba oli awo aba basindika mu paalamenti bongera bakubamu ttooki. Ensonga ezo tumalidde obudde si lwakuba nti abafaanana nga nze tebalina kubuuzibwa nga balina kye bakoze. Ekyokubuuzibwa si musango naye okugufuula omugano. Ekimu ku byewuunyisa nti abadde beemulugunya be bawaabi be balamuzi era nga balina ensala yaabwe ku buli nsonga, era abadde bayita kumpi buli lunaku okubabuulira nga bwe basaladde omusango gwabwe era nga bo bawanguzi. Ndoza obeera mukulembeze ku ddaala eryo ate nga n'abamu mpulira bannamateeka oba bagasomera wasimanyi n'oba nga weemulugunya nga gwe awaddeyo empaabi ate gwe mulamuzi, ekyo nno kya bulabe nnyo naddala omuntu yenna ng'alinnyako ku lubaawo olusomesa amateeka. Njagala kwebaza kkooti nandibadde nnyina byesikkanya naye ku byekwandiise mu nsala yayo empanvu naddala ensonga ekwata ku kugamba nti kiraaka ensonga ya ex gratia yandibadde agiyita kirala si kye yagiyita n'olwekyo akangavvula. Ndowooza bw'omala okugamba talina teeka lye yamenya ate simanyi nsonga kw'osinzira kumukangavvula. Naye mu nkola yaffe bannamateeka bw'oba nga weemulugunyiza okusalawo kwa kkooti tokolimira nkolimire, ogenda n'ojulira oba n'osaba kkooti yennyini yasaze n'omulamuzi yasaze omusango addemu atunulire ensala kye tuyita review. Clerk nozanga bwali munnamateeka kulowooza ku nsonga ezo. Ekyo kiri gy'ali yengwa omuntu kubanga kikwata ku buvunaanyizibwa bwe na mulimo gwe. Naye mu byonna ekisinga obukulu kusalawo eggoye nti situbba nga nsimbi ya muwa musolo tetuli balyake tetweyagalizangako
ensonga ezo ziri mu mateeka ate twazifuna ensimbi mu butuufu bwazo kyekibadde kisinga obukulu. Njala kulowooza nti basajja bakulu ne bakazi bakulu abadde bagufudde omukano okundirako ekyemisana n'ekyenkya ng'akunzira kwe batamiirira bajja kuddamu balowooze ku ebyo ebisobola okubazza mu bantu babeera ab'omugaso ng'abakulembeze abalonde. Ebyo bitumalidde obudde naye kakasa bannayuganda nti ekinvunaanibwa nkimanyi naye sijja kivaako. Nze simanyi bakulembeze ba Nambalujega bwe batuula bwe balya ne boogera, sijja fuuka Nambalujega. Naye njagala kusaba n'ababaka ba Parliament naddala abafa b'opposition naddala abava mu kibiina kyenvamu ekya Nuupu bafune ku mbavu okwetengerera. Omubaka wa Parliament yena asobola kwetengerera nga kyenjenje ali awo. Mbadde muba interviewing oyo n'agamba omanyi mpuuga mutuufu naye wange basajja bayinza okunnyima kaadi oba wanuna ki wano era oba ogasaki abaakolonda nga toyina na nteŋŋeneze zigamba nti kino kituufu era kye kituufu. Kati ababaka bwe batyo mutumenye nnyo mutulemeseza n'okubaako kwetutuuka nga opposition. Muwe ekifaananyi nti weemuli naye nga muli kiguumaaza. Kooti etuwadde ebyokwebuulirirako tujja kubyebuulirirako. Abo abaagala eggwanga ogenda mu maaso n'abaagala tutambule nga tutambula situbeteggera batambule nange. Ngenda kuddayo ku programu zange ze nali nteekateeka naddala eriffe abavuganya mukiraba mu kiseera kino nga obudde oluvuganya tutambula tubeteggera. Twava ne mu kubeteggera ne tulwa ne wansi akati tumagaza bwemagaza. Tewali nsonga ya Ssemba gye tugoberera tubuukira buli kaguddewo tetulina kye mulama kwe tutambulira tunoonya butaala nakwetimba mooli nakwetona maganzi. Ekiseera kituuse abodde oluvuganya batte ebigere beebuulirire ku ki kye baagala okukako okweggwanga essuubi nti tulina olugendo twagala okutambula era tululiko. Awo nze we ngenda okudda abanaatambula nange bangoberere. Nze nkyogerako ekimu ku byennyamiza ye muntu okusala omusango nga tawuliriza nagwe agusalidde naye nga waali. Ekyo kyakolebwa ekibiina kyange nenkinenya naye era nenkisaasira kubanga namanya nti bakikola mu kiwuggwe. Abakulembera ekibiina ndowooza bafunyemu ku mbavu ezigoberera ebigenda mu maaso ninze kye banaddamu. Balina omukisa okuvaayo bennyonnyoleko kye baali bategedde nga kye batategeera oba beetonde oba tebeetonze nange ekyokukola nkimanyi. Ababaka sirowooza nti kya bwenkanya ababaka bonna okubateeka mu kisero kimu. Buvunaanyizibwa bwa mubaka okukola ku mutindo gwe. Tewaliwo ssomero lyonna lisomesa ababaka kubalinnyisa mutindo. Bwe nali naakafuuka team leader wano namala emyezi 6 nga ngezaako okubako enfuufu ababaka bannange kubanga nga nkimanyi obulabe obulimu okubeera ng'oli mubaka nga togoberera. Era ogumu ku musomo nabakolera ne template eyamba omubaka wa Parliament n'obeera wa senior 6 okugoberera budget era nagiyita budget follow-up tool. Nengezaako okubasomesa bayige endowooza baali mu bwangu abasinga tebaakwata. Era abaakwata bagoberera mu committees ne mu plenary. Ensonga baagitegeera bulungi nnyo. Omubaka buli omu yavunaanyizibwa ssekinnoomu okulinnyisa omutindo gwe. Bw'oba wajja mu Parliament ng'oli mu bwangu nga tomaliriza osobola okuddayo okusoma n'oyongerako. Osobola n'ogenda n'osoma omusomo gw'owulira nga gujja kuwa enkizo ng'oyala tusigala ng'oli mukulembeze. N'olwekyo omuntu wa senior 6 nga kirasi yazaateninga zonna asobola okujja mu Parliament n'ateeseza abantu be naddala nga yeefuddeko neyeerwanako okulaba nti agoberera. Kikulu nnyo omubaka bw'asingako awo naye enjawulo era ogiraba. Kino sikiri ku nsonga nti ya mutindo, kirimu obulagajjavu, kirimu enge.
kirimu obukyayi kirimu efubitizi olaba n'abaatuula mu legal committee nga ne minutes weziri basaako omukono nabo baagamba tebaaliyo kakati oyo oba osobola mujjanjaba naki afaana bw'atyo ababaka abasembayo okuteekako emikono ku kiwandiiko baagamba ekibasayiningisiza babajje ku komiti kakati oyo osobola muwa ddagala kimululuuza kikiri kijja kiki ekiyinza okumujjanjaba so kakati ebirowoozo by'ababaka abamu abalonzi baabwe ndowooza babawa obudde babategeere kiki kye baliko abamu babadde bava wano nga baga nti wange akasajja akadde katuyiseeko nnyo kyembuuza babadde balagawa nze gyendaga mmanyiyo naye boolugendo lwabwe lulagawa so n'olwekyo ebyo ebimu bya mbeera ya kibogwe saa bimalirako nnyo obudde kibuzo ekyokubi kyadde ki ya sirowooza nti kikwewunyisa okuba nti kiyinza n'okubanga eggwanga terimanyi bakomishona balala era ogwo si musango erinnya lya Mpuuga ndoza liwangaliddewo wano kubanga siberangako wa kibugwe ekisooka ekyokubiri tewali kubuusabuusa bwe nali nkulembera opposition twali tulina olugendo lutambula twaluvaako tuli mu kinyumu era ndowooza egimu ku byandeeta emitawaana yenge genda kulemberamu opposition wano sikyejjusa kubanga twalina omulamwa n'ekigendererwa so erinnya lyange kyoba olaba libadde ensonga nnene nnyo wawaddewo n'abakementererwa emmeeme nti siitibwa buyitibwa Honorable Mpuuga naye mpitirwa wa kitiibwa ekyo nakyo nga kibasuza batudde lwaki bamuyita wa kitiibwa mwalabako n'omubaka omu ow'ekibogwe ku fulo ya Parliament omubaka oyo yali shadow minister wange wa defense namulonda mu May wa 2021 yamala emyaka 2 nga takola naye nga musasula yakolayo emyezi 6 egyasembayo naye nga yeewuguusa nti ekigambo w'ekitiibwa kimutabula kandi weebuuza nti oyo yeetaaga buyambi ki ku myaka gye so n'olwekyo enge effubitizi obutaagaliza obukyayi obw'enkukunala naye nga bwe ŋŋambye nti bw'otakkiriza ky'oli weeteeka mu kifo ky'otaliimu ababaka mikwano gyange nange okufuuka kyendi seegwanyiza bwegwanyiza ebigere byange bitambudde olugendo luwanvu olw'obwegendereza bw'oba oyagala otuuka wendi oyiseewo lutambule togenda kubuuka bubuusi ne bwe naakuwa omugooba ekyesuubo togenda kutuuka wendi nga totaddeemu budde n'amagezi nakwewaayo nakwefiisa waliwo n'abannanga nti lwaki bampita ow'ekitiibwa bwe nali mpeereza kabaka mwali mu bivvulu kati nange mbanenye nti mwali mukola birala nga nze ndi mukuweereza kabaka mbasalira omusango nti bwe nali ndi kabaka nga mpeereza kabaka nga muweereza nga neewaayo mu buvubuka bwange obuvubuka obwammwe mwabikola mu bivvulu nammwe mbasalira omusango so siberanko mu bulamu bwa kinyumu obulamu bwange bwonna bubadde bwakuweereza nakwewaayo nakukolera balala bwe guba musango nti constituency gyenkiikirira ne bw'ogituukamu omanya nti wano waliwo omubaka akiikirira abantu be n'olwekyo ekyo saagala kimalira ku budde erinnya Mpuuga si linnya lya bulijjo seetonda kubeera kyendi naye nnwanya okubeera kyendi ndowooza kibadde balwana nakyo emyezi 8 simanyi bwe batuuse banaye ndowooza kankome wano nja kwogera eri eggwanga mu nnaku eziddako mbabuulire puroguramu engazi ebyobufuzi ne bannange gye tubaddeko okulaba nti tubaako olugendo lwe tutambula mwebale nnyo Bali mu bivvulu bakayanira ekitiibwa mulirako emmere bali mu bivvulu that challenged this matter. There were those in the anti-corruption court that withdrew the matter for reason known to them. I'm aware of those who went to the leadership court tribunal. I don't know how far they are.
I'm also aware there are other petitions to the Inspectorate about the same matter. Today morning, we received the ruling of court on the matter, and in a way, it settles the dispute over the powers of the Commission, the role played by Parliament and its attendant committees, as well as the executive in this entire process of budgeting and the entire activities that culminated into the ex gratia award to the former leader of the opposition and the backbench commissioners. There will never be consensus anywhere in the world on matters of finance, and that I agree. But they should never be used to undermine, to berate, to insult, to slander those we disagree with. That can only happen if we have the full knowledge and understanding of what we are addressing. In the impugned matter determined by court this morning, very clear that members of Parliament who have been agitating and making a lot of noise and occupying space were acting either deliberately to portray ignorance to the public, or actually they are ignorant about their duties. I have read the court determination to detail. I disagree with some areas of their determination, but I appreciate and agree with the key area of the determination of this matter, which is whether the Commission can lawfully do that, whether Parliament considered this matter through the right procedures and made a determination of the same. So we shall use that to now agree as Parliament as how we do our business. Probably it offers education to members of Parliament that neglect their duty and then want to appeal to the public through incitement and other forms of excitement on their own. Also, to note that probably this will put the petitioners in the rightful space. People have been asking why I have been personally quiet and left matters to take their course. It's because I believe in the rule of law. If people are petitioning, they have right to petition. If people go to court, they have right to go to court. And all these different agencies of government have a right to take a decision. Today we obtained one of the key decisions. I am sure it is going to impact probably other possible decisions that we will obtain from that ruling. I thank you. Reasoning before hammering the final decision. But in one of the conclusions, I have a different view because in the wisdom of court, the clerk to Parliament is at fault in how he named the ex gratia. It's a matter of a disagreement on nomenclature, on what should have called it, in either a form of chart of accounts, but he is not at fault legally because he was only doing his work. So if you do not find him at fault legally, you cannot find him at fault in form of process. So if it was about me, I think for me, given the reasoning of court, the final conclusion on the role of the clerk, I disagree with the court respectfully. Probably it would have been done differently. Hopefully, the clerk, in his own, would probably consider asking court to reconsider that decision because it does not flow with the legal reasoning of court in this matter. Secondly, the clerk never deponed an affidavit before court. So you can easily say he was being condemned and had. And that is a violation of the Constitution. That's my area of departure with the way the matter was handled by court.
the question should be probably put to the petitioners. But the last time I checked, the petitioners, some of them are lawyers. Not just lawyers, but officers of court. I think they have a fair understanding of what this ruling really means to them. But I'm sure they should be educating each other, including those they have been lying to, that they were actually lying. I hope they'll be able to honestly come out and apologize to the country for misleading colleagues in Parliament. They were aware. They were actually alive to so many suits before court, including the several suits they instituted and withdrew, either instituted through other people and then withdrew them. Then they were reinstating others. So the petitioner should be able to explain to the country their next course of action, given that. But I'm sure they are mature enough and well-schooled to understand the implication of that. And hopefully, those that have been involved in slander and name-calling will come out and apologize, though they slandered. Today, but I am giving them space to think their own personal integrity. I have been at pains because the biggest business has been my name. On my name, they have had lunch. Others have had bottles of Waraji. Others have gotten wealth in slandering me. And I never rush anything. It is my time and space. I'll make a decision on what to do, because you do not wake up every day to become Mpuga. Those slandering me, even if I gave them another 50 years, they will not become half of me. So, but I'll give that time. And then, because there are very serious national issues now to deal with, while those issues obtain, I will ignore the side show, because there are people out there that are waiting for leadership from those who can offer it. And for me, in the interim, I'll give credence to the demands of our people, our common peoples, to offer leadership on very many dicey matters of governance in this country, so that we can, common good is served. I care about my name. I care about my integrity. I also care so much about the direction of this country. I'm very sure those who have been slandering me have been partly using that to deter me from doing what they know I am capable of doing. I want to assure them that I am going on course to do what I think I am capable of doing in the service of Alma Mater, in the service of this dear land, to which I am obligated as a leader and as a citizen.